Hello guys, mwebale kudda ku YouTube channel yange atulaire shows. So munange tweyabira okusubscribinga for more videos ebisigadde obindekere mbatotole nga teno engeri gye yakolamu engeri gye bagikolamu. So katugende mu maaso nga mwekanyawo ebifaananyi. Munnange engato eno yafulumiddwa kampuni esinga okubeera etraininga mu Paris gye tuyita Kenzo Paris, nti eno brand ya fashion design ba model ekyomanya esinga okufulumya bu latest ekiri ewa e Paris. So bafulumizaayo engato yaabwe esooka, eno engato gye basoose okufulumya nzizo gyekkaanya bagikoze mu kala zibadde ntonotono si nnyingi nnyo, naye engato eno omwana wattu nnungi, nti olugoye lwalwo lwa velvet ate lwa material wayo mugumu, nti yo newegendako enfuufu osimulako obusiimuuzi, ate sole yaayo mwana wattu otambula n'okoowa, era oluwaddembe n'ogikulula naye nga newokulula oddamu okulula kyalaali kyoba omanya nti bayafusinze fulumira mu origino yokka. Naye nga toera busubscribinga awo kwaka video munnange nokalayikinga kaba kagenda mu bavidiyo abamu abantu babunoonya obbulaba babonako bakafuna ka video kano. So engato eno kyenasinza okugyewunyisaako nti yo abaskatinga bebasinze nnyo gitanyira ennyo, naye nga tennabatuuka nnyo muffe bamodo fe abatonotono, naye nga abasinga bonna yabatuuseeko nga wenyinza okugamba, naye nga nnungi nnyo engato eno ekikuba wansi ne waggulu. So munange tulabira okusubscribinga ne sharinga ka video kano mba nsiima. So neyanze geeka tulinde ku next videos nja kuba mbaleetera ebisingawo awo. Musiibe bulungi mweraba.